Yes, cool PROJOURN media atimattu amawulire agakagwawo ganako njerere agomukulu pastor Alosyious Bujingo owa House of Prayer Ministries esawa zino nga wetwogerera Addusiddwa Addusiddwa ate kipayo payo mu ddwaliro oluvannyuma lw'abazigu abatannategeerekeka okubanga basindiridde emmotoka ye amasasi emmotoka ye bagikubye amasasi bubi nnyo kukakana nga ye driver we afiiriddewo mu bwangu n'embiro ye omukulu Bujingo Addusiddwa misinde okusobola okubanga ate bamutwala mu ddwaliro naye nga embeera ye yo ekaabya amaziga bye bino ate mwatu bye bazze bamugamba omukulu Bujingo nti eggwanga teri muntu ali seefu naye nga ye mwatu alowooza bya lubalaato so wekituuka ewuwo lw'otegeera nti muganda wange waliwo ekitali kituufu mu ggwanga erya Uganda ye update gye nkuleetedde ate mwatu tujja kuba tweyongera okuwa amawulire amalala maaso awo PROJOURN media.